Ekimotoka ekirala eky'amafuta ekikutte omuliro. So far tetunnabeera nga batukonfamingisa bameka abafunye obuzibu oba obuvune, naye ng'ekimotoka kikutte omuliro kyamafuta, kibadde kiva Kampala awo okusinziira. Naye bannange, abantu abamu tulifiira mu nsonga z'obuvuyo. Ekimotoka kikutte omuliro, omuliro guli mu kubeera nga gubumbujja, omukka gukutte mu bbanga, naye omuntu buli wawulira nti ekimotoka kikutte omuliro adduka agenda eri gye kiri. Tadduka ng'avaayo, wabula adduka agenda eri alaba, adduka agenda eri alabe. Ekyo ekinsobera ne mu firimu ezimu, naddala ez'abazungu. Owulidde waliwo ekikuba, kyokka ate ogenda, "Hello, is anybody there? Hello, hello, anybody around?" Obuuza, obuuza biki? Owulidde ekikuba, toli sure nti eyo walina gwe waleseeyo. Ki ekikutambuza ng'ogenda eri okukkakana? Nera nga wembulira ekikuba eno, nze nziruka nzira eri. Okitegeera? Mu firimu nabyo webiti. Kati nabino nabyo biringa ebyomu firimu. Olwedde omuliro gukutte eri, ate nammwe mudduka mudda eri mulaba omuliro. Olaba, olaba biki? Tulaba ono yatukwatidde akatambi ali eno mayiro nga 2. Yes, gye mulina okubeera nga mukalabira, oba esimu ya Samsung ezuuminga kati niweegira wezuuminga, ee awo weekoma, naye ng'akakwatidde eno. Si kubeera nga ebyo saagalira ddala ebyo byomu firimu. Ddala kituufu, firimu ziba firimu. Oli owulidde eri gyewali ebigwirana, kyokka ate naawe okutte katooki otambula gyodda, oddayo, oddayo okola ki? Tambula ng'ofuluma ennyumba oba ng'odduka ewalala, ate gwe otambula odda eri gy'owulidde akakuba. Mpulidde nga waliyo ekikuba, mpulidde ekikoona, ekikoona kireke kikoona ebyakyo. Wamaanyi okozesa Media. Nkujjukiza nokujjukiza nti twamala ne bannaffe abali Git Shots, abakugamba nti omuyimbi yenna yagendeetaza oluyimba olwa vidiyo kulukukolera, bagenda lukolera ku ssente ensaamusaamu. On top of that, nyimba ezo bazipromotinga ne ku TV stations ez'enjawulo, nezibeera nga zikubibwa. Ate gwe wenna wenna yeetaaza omukolo gwa mbaga, kwanjula, graduation, MDD za ssomero, prom parties, balina kamera ez'omulembe abagenda okukwatira omukolo ogwo. Tojja kubeera nga wejjusa.